Tusanyuse okukulaba taata. Kale maama. Era dde taata. Dde maama. Siibye otya nno ssebo? Bulungi maama. Siibye otya eyo maama? Bulungi ssebo. Mugyebale emirimu. Kale taata. Tusanyuse okukulaba ssebo. Era dde ssebo. Mugyebale. Kale mukwano. Naama mugyebale. Kale ssebo. Muko tusanyuse okulaba. Muko kale. Era dde muko. Era dde muko. Oli otya muko? Gye ndi muko. Ngyebale. Kale muko. Tusanyuse okulaba mulamu. Kale munnange. Era dde mulamu. Era dde nnyabo. Oli otya mukwano? Gye ndi. Ngyebale. Kale. Naye nkubuulire kino nkyogera lwatu bwe nakufuna nimpakinga n'okuzikiza ninzikiza ge mazima. Naawe nno weesuneko nti parking gy'opaakingamu opaakingamu bwogu tewali mulala apaakingamu. Ate bano abaana kyogamba tobamanyi? Sibamanyi. Abaana bakyama batya we batamanyi? Simanyi, kambabuuze mmwe kiki? Nakamya abadde atutumye. Nakamya yaani? Yiye taata, kyogamba Nakamya omwerabidde. Kale mugende waka nzije. Sibamanyi ate bo balabika bammanyi. Muko. Muko, soko ojje. Owe. Wangi muko. Mpuliddeyo maama nga njogerako. Kiki otegeka ki? Maama abadde agambye Hanifa akutereko caayi. Muko nga naye bw'okimanyi kati ntambudde nva wala. Ebbugumu nze nali mpiseemu. Kati gamba Hanifa tebateekako caayi. Anfunire soda. Onywa kika ki muko? Afunire Hanifa ye akimanyi. Soda. Ekinene. Kale. Kinene. Martha, mbutuufu emmotoka embuze. Emmotoka nginoonyeza buli wamu bwe nsuubira emmotoka embuze. Naye neebuuza ku kyalo Namakwekwe gunaani andoga? Lwaki buli kizibu kyonna kitandikira ku nze? Ye weebuuze bw'aba andoga annanga ki? Mu bantu bano bonna abali ku kyalo kuno nze kennyini nze gwalabamu mu butuufu okuloga. Ye nga kati mu kubonaabona kwange ye agasibwawa. Mu butuufu mbadde mbonaabona na waakubeera, onnyambye ompadde ssente nfunaawo okubeera. Wakanfunirawo nti ate bibino ebintu babibbye. Ebintu byange byonna babibbye, nsigadde mu bbanga ninga muyonga. Kati ngenda kubeerawa? Weebuuzeemu naawe. Ngenda kutandikirawo we njogerera. Masa tewekubagiza tugende tubeere waka ewange ffenna nze naawe. Ekyokubeera waka nze kennyini nze nasoose okikugamba. Mazima gennyini nga tebannaba na kutwala bintu byange. Mujuni kye nsaba okkirize mu mutima gwo ndiko ekizibu. Wonsitulira bwe ppaba n'ontwala ewuwo. Ekizibu naawe kennyini kigenda kukwambala. Otandike okubonaabona. Sinakindi ne w'obeera okugobawo ne bizinensi z'emirimu gyo gyonna okufa. Kati obadde oyagala nkukolere ki Martha? Mbadde nsaba onfunire transport. Wakiri ngendeko ewaffe mu kyalo. Nnime ku bijja bya bajjajjange. Empewo zinfuuweko. Osanga naagenda okuvaayo. Nfunye ku mirembe. Naye Martha mbonyeebonye. Bannange mbonyeebonye n'ekyalo kino. Transport yekka. Transport anaaba wameka Martha? Nti kati obudde engeri gye bugenzeemu bwe buti, takisi zigenda kunduyisa. Ati ate zo bodaboda zisaba ssente nnyingi kuba kati ate ze zigenda okunnyamba okuntwala buno obudde ntuuke mangu. Zo zisaba 6,000. 6,000? Kankuwe 10, nsigazeemu 40,000 ez'okwekuumisa mu kkubo. Webale kumbeererawo. Kale nnyabo. Kaakati Nnyabo. bwe ndiba nkomawo ate sirina transport alinkomyawo. Aliba wa mmeka? 6,000. 6,000? Yes, ssebo. Ate 6,000 leero zisabirwa kubanga okozeseza booda. Bw'oliba okoma lwaki tokozeseza takisi? Kale we naaba nkomawo nja kukozesa takisi nga bw'ogambye. Aliba wa mmeka? Takisi zo zisaba 4,000. Nga nzikuwa. Ntonabonaabona ng'eyabba akale ku mbumbe. Kale, kale, naye nduka naawe kiri kutuukako. Katonda ono alaba. Mama neeyanziza nnyo neeyanzeege. Webale kubeera na mutima mulungi. Mmwe nabagamba timukomawo wano okujjako nga nze abakimi. Lwaki mukomyewo nga sinabakima? Taata Nakamya atugambye tukomewo. Nga batumye ki? Kyokka taata atugamba mbu nno ogenda bba otusindikira ssente z'enva. Naye tozisindika jjajja tusse bujanjalo na doodo. Taata, Wangi. lwaki otugoba ewaka? Sibagoba. Njagala mubeere wa jjajja wammwe abamanye nammwe mumumanye. Si kyekyo? Kati oli omukazi mumulaba? Eh? Mumulaba? Bw'ababuuza nzaani timumugamba nze mbazaala. Eh? Mumugambe ni muganda wa kitammwe. Bwe mumugamba nti nze kitammwe sijja bawa ssente z'enva. Muwulidde? Kale mugende mu nju nzije mbawe ssente. Moses, ndowooza wafunye ennyumba kati onkimye tugende. Anifa, amazima gali nti sinnaba kufuna we tubeera, naye nange nzize ngira mbeerako wano katono. Ekiki? Ewwa. Wano. Osobola okubeera mu nnyumba y'emu omuli maama wakuzaalira omukyala? Kisoboka kubanga okuva lwe nakuwasa nange wano nafuuka mwana. Wano toli mwana, wano oli muko. Anifa ngoba. Sikugoba naye. Naye biki bitongulira bya naye ebi? Kati oyagala nkole ki Moses? Njagala kubeera wano. Bisirikira. Neewuunyisa. Abaana mbamanyi. Abaana baakula dda kyolaba mbadde sobola bategeererawo bamukulu wange. Naye bakuze kati kyova olaba sibategedde. Abaana bakuze kaakati bazze wano kuwummulirawo oluwummula bwe luggwa dde ne baddeyo gye babadde. Nze munnange sikyayamba. Abantu benzize ennyamba ne banneefuulira bantamye okuyamba. Ekitegeeza toyina mukisa mu kuyamba. Kirabika. Nze nguyina, nze bennyamba tibampisa bubi. Obambi bano gwo bayamba. Taata waabwe gy'ali? Mukulu wange yafa. Kati babeera wani? Babeera wa jjajjaabwe. Kati nga w'oyagala okubayamba, nze ŋŋamba bayambire eyo. Naye wano nze sikyayambira ddala. Ojja genda obayambe wano eno, ogende okuwulira ate bayogedde kino, ate balabye kino, ate kino kiri bwe kiti, okukakana ng'abaana batutabudde. Kati woba osazeewo bayamba, bayambire eyo. Nze mbadde ŋŋamba oluwummula luno lwa wiiki 2 tubaleke abaana babeerewo wiiki 2 si nnyingi zigenda kugwako then baddeyo. Oyagala babeere wano? Kale babeerewo. Webale. Babeerewo. Nange kanjira nzire ewa maama wiiki 2 we zinaggwako nja kukomawo nga bagenze. Kati ate gwe togenda kati bo kabaddeyo. Abaana baleke babeerewo bambi. Nedda tokikola. Leka bambi nnyingi nga toliiwo nyamba bagende. Kabagende bambi tokitwala bubi leka bagende bambi. Maama wange Moses abadde asaba agira abeerako wano naffe. Ewa wano. Katonda wange, nze ekyo nkuze kutuuka wano sikiwulirangako era sikirabangako. Gwe wali olabyeko ddala ddala omukono ajja n'abeerawo we yawasa omukyala? Anti ye agamba nti okuva lwe yampasa naye yafuuka mwana wano. Ekyo sikigaanye, yafuuka mwana, naye ate tayinza kubeera wano. Era genda omugamba agende kati. Kati awo maama nange obanga ngoba. Ate ntya mwana wange? Anti nze nina kubeera Moses waali, ate talina gy'abeera, kati nange obanga ngoba. Mwana wange tontegedde. Ye nja kukutegeera ng'okkiriza Moses abeere wano naffe. Bulungi mujje. Sembere. Oli omukazi mumulaba alina olukusense. Olukusense olumanyi? Measles. Alina measles zamukutte nnyingi, ajja basiiga measles. Owulidde? Ggwe mulungi. Measles ozimanyi? Nzimanyi zitta abaana. Kikoze bulungi omanyi zitta abaana. Kati oyagala kufa? Kati bwe mwagala kufa omukazi oli mumuviire, temumusemberera. Bwe mumusembera agenda basiiga olukusense. Leeta mangu, leeta bbaga mugende. Yanguwa. Yanguwa mangu. Mangu, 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 mangu. Mugende muviire obulwadde. Kale mugende. Kwata ssente zemu. Mwanguwe. Jjajja mumundabire. Bawala mujje. Mama nyabo nfudde ayisa abaana. Tugenda yagenda kusiiga measles. Bawala musooke mujje nammwe. Tuleke naawe oyagala tusiiga kirwadde ekyo. Oh, bugaanye ogendayo mponye. Kanzije. Omanyi Moses, ekyokubeera wano maama takkiriziganyizza nakyo era takiwagira. Ate lwaki? Maama kyalina okumanya nti nange saagala kubeera wano, naye embeera yezeetusendasenda neetusenda mpaka wano mu ddiiro lyammwe. Anti ye agamba nti engeri nze gye najja ewaffe naawe okole ki? Ogende ewammwe. Ekitegeeza kati maama atandise okuboola ayinamu ebyana n'abaana. Kale ekyo tekirina mutawaana, bw'abanga maama bw'atyo bw'asazeewo. Kati awo ndowooza anifa twawukana. Nga bw'oli ewammwe mubeere ewammwe, nange ngende ewaffe, tewali mutawaana. Si bwe kiri Moses, si bw'ategeezezza maama. Ekyo kyategeeza maama atandise okuba nga atandise okuboola. Nedda, kati lekayo lindako. Kati ye kyagamba kanjira mbeerako wano nga naawe oli wammwe, embeera we naatereera ng'akola ki? Nga tuddamu. Tewali mutawaana, kati twawukane, osigale wano nange ngende ewaffe, tewali buzibu kasita oli wammwe. Maama ngobye, leka kukuza. Tugenda, tugenda. Kati tugenda kwogera naye. Kojja, omanyi nno ekindeese? Badde nnonye ssente za registration, tugenda tulaba ebibuuzo bya kamalirizo. Registration? Toli mu senior 5? Anedda kojja, ndi mu senior 6. Otambudde kakati sente mmeka? Kojja batusabye 300,000. Kakati okiraba gwe bozze wano omukyala wange omusanzeewo wano. Aa, obwedda mpisayisa amaaso nga simulaba. Kati nno kankubuulire, jjajjaawo yennyini azaala nnyoko ate era nga yazaala nange yavaako ebizibu bino. Asindikira mukyala wange eddogo era mukyala wange mulwadde muyi. Kati buli kasente konna kenfuna nkolera mu bulumi nze kwolaba. Buli kasente konna kenfuna kampita mu ngalo. N'obulala bwonna bwe nali nterese bwonna mbumazeeyo mbukukumbye n'atera na kwetundako byange. Nga sente zigenda ku mukyala kumujjanjaba. Kati munnange simanyi kyakukolera. Kati kojja ogenda kundeka omwaka gwonna gufe nyamba bambi.